N'okuwulirako omusango gwa omugagga Hamis Kigundu gwe yaloopa banka ya Diamond Trust Bank okuba nti yakozesa obukujjukujju n'emukekejjulako ensimbi. Tujjukira omusango gwe okuviira ddala gye gwatandika mu mwezi gw'Okutobba omwaka oguwedde n'okutuusa kaakati nga gukyagenda mu maaso. Twabadde ku kooti ya Court of Appeal ndowooza lwadde lunaku oba lwakubiri nga omusango guno guddamu okuba nti guwulirwa. Kooti n'egoba omusango n'egaaguddeyo mu commercial court n'ebyali byasalibwawo okuba nti Hamwa asasulwa ensimbi ze nabyo byonna babisazeemu baddemu omusango baguwulire buto. Kino kitegeeza ki eri eggwanga? Njagala okutegeeza bannayuganda nzize mbagamba ebigambo bino nti omuntu wonna bw'onootegeera ekizibu ky'eggwanga Uganda, ekizibu ky'eggwanga Uganda ekimamidde eggwanga kiki, ekituwetedde okuba nga tuli bwe tuti kiki, ojja kudda olowooza nti Furufiga yalina ssente zo, olowooza nti President Museveni yasibye ssente zo, olowooza nti mubaka wa Parliament Rwanda yalina ssente zo, olowooza nti MP yalina ssente zo. Nedda muganda wange, ekintu ekimu ekisobola okuzwawula eggwanga lyaffe, ekimu ku byo kwe kulaba nti enkonomi y'eggwanga edda mu mikono gy'abannannyini bannansi bennyini. Enkonomi yaffe etandikira mu banka. Banks zino zajja ne zikola olukujjukujju okweyita ba investant bajja mu ggwanga lyaffe okutugasa. Abayindi, Abachina. Kumba ate bo bannaku nnyo. Obuzibu tuyina nakugambye nti okutegeera si tteeka nti buli muntu ategeera. Abasajja agenda najja n'akawumbi aka n'akalaga omuntu n'amugamba n'amulaga akawumbi n'amulaga nti alina ssente. Kumba ze n'akawumbi kamu n'amulaga ng'obuwumbi obutaano gwola akawumbi n'otandika okusabbalala n'otandika okumenka ng'olaba nga n'abukwata n'atandika okukakozesa n'akola biliyoni obuwumbi oba bonna oba butaano omwaka. Bw'akola obuwumbi butaano ng'akwata obuwumbi bonna ng'abusindika ng'asigaza nkakana akamu era akaleka wano kazanyirako ng'atandika okukwata ssente z'abana abakazi bano banneewola buli lunaku bandeeta buli lunaku essente ntunda ngoye entembe yanfu ndi nfumbi wa mmere nina akaduuka abo ab'essente entono bamufuna mpola abo nga ssente zaffe zannyini azikwata atandika ozituwola ozizannyiramu. Obuzibu buli bwonna buvaawa ogenda mu banka okwewola essente miliyoni 2 tugeze interest yaabwe balina emisoso gye bajjako awo simanyi biki ne bakuwa miliyoni 10 n'ezi naye nga oggyeyo mmeka interest olina okuza ssente mu miliyoni mmeka ne bakuwa eddeeti oba esembayo n'oteekawo time nti ngenda kuwetanga oba buli mande oba buli wiiki emitwalo 2 oba 3 n'ekyapa ky'ettaka okitaddeyo n'otandika okuta time bweggwako tebakuddiza ssente ziri z'obadde obawa, ekyapa ky'ettaka tebakikuwa, tebakola ki, tebalumiriddwa. Omanyi lwaki tebalumwa? Kuba si bannansi. Ekisinga okutuluma abasajja bonna bw'otegeeza n'ebikampuni ebyo beetegereza ne wano tebalina kye bazimbyewo kalibeera eddwaliro kagabe masomero n'ebizimbe bye bakoleramu bapangisa bipangise. Niyo musango guno nga gwasitula ne banka empitirivu zonna ne zivaayo n'ekibiina ekigatta zibbanka. Awo olabira obwezigoolo oba obunyuunyunsi nti oli yawabira banka emu. Lwaki mwenna mwegatta? Oba nga tewali something wrong oba tewaliwo question mark, lwaki mwegatta okulwanyisa omuntu omu? Ekyo buli omu kye yeebuuza. Kitegeeza mulwanyisa ggwanga guno. Musango gwa Hamis Kigundu gwalaze nti bano balwanyisa ggwanga ddamba enkonomi y'eggwanga bagala ginnyika ne Afrika yonna ng'awamu. Olw'ensonga omusango gulaze nti bano bajja mu ggwanga nga bali illegal, tebalina license. Ebakkiriza kolera na kuwa banka yali ya Kenya. Banka ya Kenya ne Mukenya mwennyini talinamu license. You know? Ate nga bakakajjula ssente z'omusajja nga mukiraba. N'agenda mu kkooti gye bamusindika n'abawangwa ne babalagira mu muwe ssente ze. Ate ne mugenda mweta apiimu ne mugenda ewala ate ne mugenda ate ddayo mu kkooti gye wava. Kitegeeza nti waliwo amazima ageekwese. Nakugamba ekigambo kimu, nze omanyi siri muzungu naye omuzungu alina ekigambo ekigamba ti the only way to conquer fear is to face fear. Abantu abasinga batukutta obwongo nga bakuyita mu kututiisatiisa. Tojja kwogera gwe kankubuze bwe nti kankuwe omugaati mukamwa kankukole bwe nti omuntu yenna bwakugaananga okuyimirira ku mazima n'obwenkanya okwogera ekyo ky'oli ng'oli ku nsi yo obanga weeyogerako nga ggwe kubanga buli muntu alina olulimi lw'alima. Buli maama we yakuzaala alina essuubi ly'akuyinamu, kitaawe yakuweerera alina essuubi ly'akuyinamu. Ozze ku mulimu bakuvuvuba oba okoze tosasulwa oba bakubbye
oyina right enonya amazima gonobwenkanya kuba semateeka w'eggwanga akirambika ne mu constitution y'eggwanga akawaayo namba 29 koogera nti buli munnansi anaafunanga obwenkanya mu kooti z'eggwanga semateeka katabo kankaliwo ono akasome mumuma mumanyi nti sibisoma mbisoma nze nasoma naye siri muzungu saagala onsibeko oluzungu. The only way to conquer fear is to face fear. Sometimes mute okufesinga ebintu nga mugamba mama mbalanda babatya omuntu yenna bwa ensi we yatuuka tekyalwana ntalo zino jayajambi omuteme era ndaba abantu abaferi ba stupid people nga bakutte ba idiots bakutte obwambe ngenda kufumira ensi eri mu intellectual wars. Omuntu akukwata n'alwa utalo lwa bwongo bana basajja bajja ne batufuula jjukira twali ba slave twali baddo bajja ffe bebalwana ennyo ne batuta ne batusesema mu kutusesema tebatusesema twerabira nti bana ffe twalowooza nti weebuuze lwaki batuwa ssente lwaki abasajja batuwa ssente z'obwerere nakuga teri yalumirwa nga talina kigendererwa omuntu yenna akasajja n'akuwa ssente akugana kukola akugana kulaba ayagala otamiire onyo kuba nkuwa ate onookola ddi onoozuukuka ddi ogenda kuzuuka ng'emmere eri wali ku ssuwaani ogenda kuzuuka ng'emmotoka wali weeri. That's life. Kati gwe alowooza ekitono ng'ebyo byotunuulidde bye bino bemugamba nti twawagira pulezidenti atuwe ssente muzeeyi tuwe ssente muzeeyi tuwawangula tuwe ssente. Nonsense. Okuwagira omukulembeze w'eggwanga kineetagisa kumala kumpa ssente. Mpagira pulezidenti nga neewagira mpagira oyo asobola okutuula mu ntebe okutwala eggwanga mu maaso neekolerere nga lirimu emirembe. President Museveni kintu yasooka okukola mu ggwanga Uganda security y'eggwanga Uganda. Omusango gwa Hamisi gukwatira ku na Uganda. Omusango gukwata ku munnansi yenna si na Uganda ekate ne Africa okutwaliza wamu. Africa bataze kwegobako bacheru pe problem ya feo na weeri abasajja batuyingira mbongo. That's why batukolera syllabus. Egenda okutwava okutuza emabega. Njagala okutegeeza omwana abeere Makerere nakugamba ekintu ekyo nakigamba ne president w'eggwanga. Musoma simanyi physics theology simanyi photophones simanyi biki. Tobigenda kubikola mwana mwasomanga simanyi byani mwabikola mwasomanga Canadian praise obimanyi nobimanya byabagasa lwaki babi bakusomesanga waliyo mwana ali ebulaya asobola okusoma ebya simanyi biki wano bona nisoma katabo ka president Museveni yali mu senior 6 centali bwe bali mu debate batandika okudebatinga nawanika omukono nga badebatinga ku Europe nabagamba nti njagala kufuluma wano olw'ensonga betwogerako eno si Europe ebintu byemwogera bya Europe eno Africa nafuluma nava mu debate ticha yali amusomesa n'amugamba oli special oli ogenda kuba wanjawulo mu ggwanga akatabo ako Founding of the Master Seeds era buli munna Uganda yandibadde akasoma njagala okulaga Museveni yaani senior 6 central high school kati njagala okutegeeza gwe muganda wange Africa nga Africa bwetaveyo kulwana nga yo kwenunula mu buddu bwa ndowooza mwe batusibira kubanga tolina bwoyogera bagenda kuvuvika egaati omupulezidenti w'egundi bw'anaava n'ayimira n'omukulembeze wa Uganda nga bamulumba nakugereza ensi nyingi eziri wano zijjudde obwavu nga abasajja bwe babaavuwaza ano na Golodi n'akuwa emmundu bwakuwadde emmundu 2 oli amuwa 8 mwekwe mwete awo ensi mwe mwajagala ebeerewo chovola bana abasajja bali bagana okusaninga ne president Museveni amafuta nga bakimanyi nti ono mubuya agenda kujja ku bukulembeze anti muyaga tujja mu emundu tutwala amafuta ne Golodi president Museveni n'abagamba mmwe munsanze ndaba bagenza okumana abagamba njagala 68% ye mukulembeze ku lukalu Africa kyasinze okusaninga amafuta ag'ebbeeyi obadde okimanyi tumuwuzikiraawo tamanyirwa nagamba nti obukadde omanyi kye bayita omukadde all this gold tewepankiranga ku bbale kadde mumanyira nnyo bagana masweta ge mwambala towepankira obukadde magezi takubulya kyamukaddiya bw'osanga ng'omusajja omukadde nga nalina n'akaviiri nga keeru muwe respect muviire bagamba nti nviira all this gold kiki ekiviiriddeko banka zonna okujja zonna balaba nti nno bagenda babakunkumuddo kino kyali radi andedi omuntu wamukwatira mu kituli omanyi okukwata nga oli mu kikolwa nga tolina wewekyusiza tolina wogamba ki tolina wokola ki tolina wokola ki nga bakukutte kakati babbi banno babalina okwegattako okuzibiikiriza kino kitegeeza abantu bangi ababonaabona abantu bangi gwe kenyini wali otuddeko n'omanya sente banka zeekutema ng'ofuna omusaala gwo
bakunojolako obuntu bonokirowoza wali tuddeko onoolaba essimu wali okubidde ku muntu essimu bwoti nevaako wali otegeddeko eddakiika 3 essimu lwevako noddamu n'okona alo sikuwulira ekigambo ki sikuwulira n'ogijjako noddamu n'okuba omanyi ssente ze batema bwe baba batemye abantu emiliyoni 4 mu sekendi 3 zibadde ssente meka obadde okimanyi nti ebyo 5 babigenze wali walinawo ekizimbe naye bakolera bapangisa lwaki nti ffe baatufuula abaddu mu butamanya batusibira twabamala yensonga lwaki okeera ku makya n'olaba ng'omuntu agamba nti nze ndi muddugavu njagala kwerusa mbeere mweru obwongo bufu butafumintiriza bw'osanga dokita omuddugavu wano abeera dokita tekikugaana kumusanga London nga kumusanga mu basajja bakyeruppe ng'asiimwa toilet naye ng'asoma obwa dokita nga dokita nga ne baluwa agina mu katabo ke akahaamu alina we yayogera n'agamba okwekkiririzaamu yentandikwa y'olugendo lw'okuwangula nakugamba nti buli muntu muwanguzi era enjawulo y'omugagga n'omwavu butafumintiriza tewali muntu yazaalibwa na ssente tewali yazaalibwa nga wanjawulo okujjako bakabaka bakingi abazaalibwa n'endira ebbiri naye naye bakuzaala ng'omugagga gw'oyogerako kirumira bakuzaala ng'omugagga ajimbugga bakuzaala ng'onnannyini tv eno naye okoze otya ggwe okubeera bw'otyo kubanga n'olira ajjanga ggwe wajjira mu ngoye mama oyera kuzaala gana kwambaza essuuti wajja oli mu ssuuti eno ya bbulaaka ffenna twazaalibwa ekintu enjawulo y'omugagga n'omwavu butafumintiriza kyeki kye nagamba nti n'abantu abali mu makomera singa bafumintiriza osanga singa tebaliyo naye abantu akeera ku makya n'akuggulako otalo from nowhere for nothing ekitegeeza guno omusango gwa nsi yonna nina omwana aziguddeko olutalo naye lino eggwanga we liraga kyekiseera ensi etegeere kuba tutuuse okulaba nti eddembe lingi liteese ensobi nnyingi ti omuntu akeera ku makya n'agamba nasiifu watwala kino n'akwesibako n'agaane wa minisita ng'amazima gennyini tokikola nko tomumanyi namumanya si buli gwe basiba nti abeera mubbi si buli muntu ali mukomera nti mubbi mwezi wa misango naye olw'okuba nti tetufumintiriza ne bitukoze bannaffe abantu baganya okulokola emitima gyabwe kyekiseera abantu balokola emitima gyabwe badde eri Katonda omusango gwa amu si gwa amu kuba guno omusango amu ne wagamba nti nguvuddeko ngulesa asigala mugagga ogenda mukolaki asigala ayina ssente naye gwe munnansi osigadde luddawa njagala okutegeeza buli muntu ali mu bizinesi kabeere abana abembaawo abatakisi ababooda abasiika embamba abasiika ki bali mu banka naye weenunudde otya bonna batemebwa ssente bonna babbi okulemera okusasula banka ze batwala ebintu babye bonna bazirya buli bonna babi abantu 15 bonna bali mu banka abantu abali mulimu gumu mirimu 5 abantu balina stress abasanga kukubo beyongeza bokka yes omuntu alamba ne banide abantu batandise okwetema katamaka gawuse stress zazi banka abasajja tebakyalina maanyi ga kisajja kyova abongedde bino ebidagala ebingi stress omusajja adde waka nga natula mu ntebe n'afuuta n'agwa nga n'obuli kyakyala ntemanje buli banka emutwala yali avuga emmotoka baagitwala gisinga ettaka baalitwala ne wasoba mu banja n'omulimu gwakwa tegukyalimu bintu ye hamu mugagga guno musango gwaffe kati talina kyomugenda mukola newono oyagala kumutta agenda kufa nga amisi guno lukimu akikoze abazimbidde stadium namba kiki ekisawa kibazimbidde abasuubuzi abazimbidde amaduuka omusajja yavaayo nagamba covid nti abasuubuzi bakole mbuli abagagga bali mu kibuga ku bizimbe bya muntu yavaayo nagamba nti mbabasomesa nga bo tebagala kugula yavaayo nagamba nti bannange mukole emyezi 3 ngibawadde so gwe munnansi bw'otazi kukasawa yali okwegobako kino kyekimu ku nkonomi y'eggwanga Uganda ekigisibidde emabega tinaba tunakola tutya tetugenda kukulaakulana olw'ensonga nti banka zino tezirimu bannannyini nsi twetaaga banka reforms aiza bakwate bannansi babateeke mu bifo eby'amaanyi eby'enkizo nga bw'ogenda okwewola osobola okugamba nti newola miliyoni 2 muzimpe ziriko interest fund tanjija mu bbanga ki nga n'ebbanga ly'okutako osobola okuddayo neweewozaako naye abantu abasinga tusayininga forms olw'okuba oyagala essente nekinasoboka nga abannayuganda ate be basiimuula osanga ate abazungu abawarabu abayindi be batudde mu ziwoofiisi twekwenyemera kwa tulina kyensonga kigamba twetaaga banka reforms olw'ensonga nti bannansi osanga omunnansi ali mu banka batakola mu toilet azinga tipi bwaba tali mu tipi akoma ku desike omuntu olulimi lwayogera kyova abannaabwe bajja ensi bagala kugyeguza ensi bagigula dda ensi bagiguze munne wajja sente kimwangwire muwe sente olulimi lwogera lwe lumu ate kimwangwire muwe sente nyingi ezigenda okusuubula ebintu ebingi naye gwajja kuwa obusente butono nga interest y'amaanyi bakusayiningisa empapula 8 tambula nafuka tambula saswa lisiti ya gundi saswa banka charging ya gundi saswa gundi ebyo tubikooye n'omukulembeze gwanga akyogera muno yavaayo n'agamba ayogera lwatu nti ebanka
zikoze kyamaanyi nnyo okola nga zisula bannansi nga zibawola ssente ku interest ey'amaanyi n'ava natekawo ne ssente z'emyoga n'agamba njaga mwewola ssente nga temugenda kuziza nga teziri mu interest lwakuba bano ababuyabuya bali mu ssente z'emyoga baazibba nabo awo twagala eddembe likyukemu obuuze nti ssente z'emyoga ani yazirimu accountability eveeyo ate ne mugenzi okuwa essente ne mbajjako essente ne mbaziziko ebizibu nze ssente z'emyoga nzogera ndi munyiivu olw'ensonga nange banjjako essente zange nange bansayiningisa kakadde kalamba ate nabaloopa wa president naguno gwaka tewali kyapebwa tebampa banjako miliyoni 2 ekibiina ky'abakyala ne banjako miliyoni 2 ey'abavubuka ne basasulira ne tusayininga bifoomu biringa bifoomu ne bifuka bifoomu ssente zange baziridde ne ssente bazireeta kwegamba nolaba nti munnansi anyigirizibwa okwenkanaawo so twetaaga atlist munnansi afuna abaana baffe tebandiba tebagenda bulaaya kunaazambwa bandiba tebagenda kuddayo nakudda mubimba kwekwasa tosobola okwewola miliyoni 10 n'otandika omudaala gwo ogw'engatto nga interest si y'amaanyi tolina pressure tolina by'osinze naye buli lwe bakugamba weewole kino ne bakutema kino ne ssente zoyagala kati bana abasajja ba big man abakusobola okukola bizinesi ennene nnyo kubanga twetaaga kati bazimbe wano isatu nga tusobola tuzimbe amu azimbye essengejjero ly'ebyagriculture ebyobulimi nti obizimba kikwetagisa okwewola ssente nnyingi oba naawe ogenda kulima kikwetagisa ssente nnyingiko tebagenda kuzikuwa n'olulimi lwe boga tolumanyi bajja kuwa bifoomu ogisayininge nga tomanyi kyosayininze kikusibidde luddawa abaana ne basayininze egundi y'aba yugatuni yazze yugatuni yandituyambe ng'erimu bayimbi naye kati okutta abantu bano abawawaala obatadde mu yugatuni genosale yakoza kintu kino lwakulumirwa muyimbi nakwagala kuba etakyalina kyanoonya tagenda kubeera mwavu nga tunaba kutuuka ku yugatuni eyo yini ensonga tugenda so kati wanawenyininyini omusango guno kyekiseera bannansi n'abali mu misango kinnenyamiza ate era kinnuma okulanga munnansi atawolereza kyeruppe ate nga mubbi abalamuzi bennyini balooya bannamateeka ne mwekubira ku saidi y'omukenenuzi kinnuma era kinnenyamiza yesaa munnansi yenna alina waali yanduzukuse n'afokasinga ku nsi kubanga okuvaawo kwa amu tekujagana nsigenda mu maaso ejja sigala egenda nze wonzita saazo nenvaawo era ensajja kusigala nga emuvinga era nkimanyi bulungi that's why ntoga nakugambye only way to conquer fear is to feel fear to face fear kati gwe newuŋŋamba nti fulufiga ayogedde amazima nja kumutta nja kufeera ensi esigale ng'egenda mu maaso naye egenze mu maaso etya otambudda mu maaso bodda mabega nti ekiseera kigenda kutuuka amabanja gabazingeko kyogamba nti abannayuganda baveeyo batandike okuba nti babanja okusalawo okulungi kubanga kibakakatteko nakugambe guno omusango amuse yagwawoyidde nga amu newabivaako kati ye asigala talina kyafiirwa naye yayagadde kwerula mazima na bwenkanya alaga amazima naawe munnansi otandikiraawo ogamba nti yes kakati tukoze tutogenda mu maaso webale nnyo oli mulabi mulungi wa STV program Figured Out nze Hasifu Ssekiwunga tukyagenda eddala maaso ekitundu ekisooka kkiriza tube nga tukiwunzikira wano tugenda batukomawo n'ekitundu ekyokubiri we tugenda okuba nti twogera ku nsonga za Yugatuni n'ensonga ezikwatagana ezibadde mu wiiki ez'enjawulo kkiriza tube nga tuwumula mu katono nnyo dakiika emu tukomawo mulabi mulungi wa STV program Figured Out ekyagenderera maaso twagenze mu kuwumulamu ekitundu ekyasoose nga twogedde ku nsonga ez'enjawulo mwabadde okulayira akalulu engeri gye katambulamu n'okutuusa akakati nga wiiki ejja President w'eggwanga lino His Excellency Yoweri Kaguta Museveni eyawangula banne agenda kuba alayizibwa kati nno kkiriza tube nga tweyongera mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugoberere ku mitibagano gyaffe egy'enjawulo okuli Facebook, Instagram, Twitter ne YouTube oteekewo endowooza z'okubigenda mu maaso mu ggwanga tuyinza okuba tulina ensonga ze tuleseeyo olwakadde naye ogiteekawo ne tugikubaganyako ebirowoozo oba oliawo ekirowoozo kyo kigenda okuba nti eggwanga nkyalina mukyala Jennifer Fulfiga Mama Museveni omu bwati buyeyita kati no tutandikireko saagala oyogere ku kigambo kyakulayira nakugambye nti kama mbaya ni mbaya pulezidenti w'eggwanga abantu gwe beerondera agenda kubanga alayira ku Lwokusatu agenda kuza 12 n'abakulembeze abeetoolodde eggwanga lyaffe abeetoolodde Africa nga Africa n'emikago emirala egy'Ebulaaya bonna enteekateeka zawedde bagenda kujja wano keekamu ku kabonero akalaga nti akalulu kaali kamirembe kaali kamazima nawenkanya kwe kubanga bapulezidenti b'ensi endala zonna zonna zemwogerako zemwewaana nazo bakkiriza nti bajja wano so nolwekyo saagala oddemu kukyogerako saagala oddemu kugamba nti okulayira ekyo kyawedde okulayira pulezidenti agenda kegwake keetonye kamukuname nemunazikula abafu nemunaalya emirambo nemunatusibira ebibalwaguze mwasudde bikiro kitwala omunaku president agenda kulayira kama mbaya ni mbaya walwa abetegese oba kiki oba bitya
ayina okulayira ng'ennaku z'omwezi 12 May. Temuli eggwanga nga lyeraliikirivu nti waliwo abeetegese okucyankalanya security eri gulugulu eri oke ekyo ekyo kyebaza CDF nebaza fund eddamulira nebaza CDF nebaza General Muzika n'erugaba n'aba aba security mu ggwanga Uganda eggwanga liri fine security eri oke era eri fine era temusubya nti wagenda kubeerayo obutabanguko nti ebina bijje bigamba nti fe nze gundi owenkebuka neddira gundi neddira kuwunya tajja kulayira omanyi byalogwa mu bulamu bwo togezangako okuwala n'akusinga nkuddamu nagaye wotanfunako omukisa nfunako ekikolimu towalananga omuntu akusinga bagamba nti akusinga amaanyi akubya gw'olina towananga akusinga towananga omuntu gw'olinamu essuubi yawula okuwana n'obutayagaliza mujja mwegaluka oti nze owenkebuka ennyindo nnene tajja kulayira nja kupama wano byebiki mujja bawunyirira kama mbaya ni mbaya kagwake ketonye nemunali abafu nemunali obugalo nemunakuma ebyoto nemunasamira mwamasigalako magambo gona kusamira omusango omupya ennongosereza gye bakoze ku musango omupya n'etteeka lye baleese ery'okuba nti kati buli akwatibwako kooti ebadde ebonaabona n'emisango egikwatagana n'egyokutta abantu emisango egikwatagana n'okusiŋŋana engalo abantu bangi babasanze n'engalo babasanze n'emikono n'amagulu n'obuwanga bw'abantu naddala abantu abakola abantu abayita abasezi kati nno waliwo omusango omupya kati ogwazzeemu okuba nti gukomezebwawo ogwakalabba okusanga ng'olina ekintu kyonna ekisigalira ky'omufu omuli omukono engalo oba okusanga nga watta omuntu oli wakalabba ne baddamu ne bakolera ennongoosereza ku kikwatagana okuba nti okurepinga abaana ab'obuwala okumanyira abakyala abaana genda eri ey'abakyala kubavuma kubakola ki kubajereegerera kubakwatakwata ku bitundu byabwe ekyo kyonna kigenda kuba kikutwalira mu kooti emyaka 10 nga bakusibye mu kkomera mukyala Jennifer kino tekitegeeza ki eri eggwanga njagala okutegeeza kigambo kimu njagala era ngenda kuza mu Bible nakugamba ekigambo kya Bible tekirimba Bible eyogera mu ngero 29 olunyiri obala 14 olunyiri 14 egamba nti kabaka anyweza ensi lwa kusala misango naye asolooza enguzi agisuula kabaka akola ki ngero 29 olunyiri lwa 4 kabaka anyweza ensi lwa kusala misango kabaka anyweza Museveni anyweza ensi lwa kusala ki misango naye oyo asolooza enguzi ako kakulu asuula ensi ye era Bayibuli neyogera mu ngero 28 egamba nti alima ensi ye aliba n'emmere nnyingi naye zimusanze oyo agoberera ebitalina makulu abuliddwa okumanya n'okutegeera ate era Bayibuli yemu neddamu mu ngero nekugamba engero 29:14 nti kabaka asalira abaava emisango n'obwenkanya n'obwesigwa era n'obwesimbu entebe ye owulira kabaka asalira abaava emisango n'amazima n'obwenkanya n'obwesimbu entebe ye enanywezebwanga emirembe gyonna ekyo ekimu ekikumidde President Museveni ku ntebe obadde tukimanyi genda osome engero 29 biri mu Bible byawandika mu Bible genda obisome abantu bebuuza Museveni kyekimu ku kabonero akakumidde President Museveni mu ntebe ensonga lwaki naye mukkiriza okufaako obufu yesebo nakugamba ebimu awula ku lukalu lw'abakulembeze bonna ku lukalu lw'ensi yonna soogera ku Africa njogera ku nsi yonna ekifuna Museveni okubanga wanjawulo era njagala President Museveni muyite bamutume Field Marshal wegasse kubaagala bamutume Field Marshal singa bali mutuma nadda njagala President Museveni muzimbire batukole ziki ebibumbe babiteeke mu kwetolola ensi yonna bateekemu zi statue bazimbe mwatuli bali mangano mbwe sawa ya Queen mutekewe sawa ya Museveni muteke nguudo Museveni road mutibe ipanda okuva useka zona ku roundabout muteke statue za God zachi muziteke munsi yonna sitazidi musavu Museveni akazitongoza jinja ludda wa muteke mu statue za president kubanga n'omwana azalibwa kati n'omwana naffe zino atazali kumwe Museveni tukuze tukaddiye ennongosereza teraga busungu sewali busungu bwawo watanga bakutema mawo watanga balepinze mu sister wo baba kwatira omwana kibadde too much abakazi abasinga kati kiri kuliko nti banyigirizibwa batulugunyizwa bakulepingibwa abaana bato nakwata omwana wa myezi 4 banakazadde beggwanga nga naye ayina abaana lwaki tatandikidde kuwe bino ebintu mwe babireta ne mulabanga amateeka nti nno gagenda kunyigiza ganyigiriza gwe muzi wa misango lwaki ogana tegagenda kunyigiza nga toli muzi wa misango
ne Bible egamba nti kabaka asala emisango anyweza ensi naye oyo asolooza enguzi asuula nsuule ngera biri mwenda lunyiri lwakuna lwaki gwe tokkiriza amateeka gabeerewo kitegeeza oli mumenyi w'amateeka bwe bayita amateeka gwe nogagaana oli mumenyi waago era nninza ababaka ndaba agaana etteeka eri okuliisa n'olwekyo zamateeka gazze nga wagira abantu bangi batulugiza mongeremu oba endala abantu bayita mulamu oba okusomozebwa omuntu n'omujaji nga bw'oyagala omuntu n'omujolo nga bw'oyagala bakazi babakwatira babayonkerera amabeere olina komberera nowulira nga weetamiddwa naye nga toyagala nakwagala nakukako kukomberera wate nga bakomberedde maama wo how do you feel wate nga balepinze muganda wo oba mwana wo muto fena tulina abantu tuli bazadde nga wali abakazi abakulu bosobola okukwana nobatwala ne muloogi n'olwekyo nze teeka ndiwagira 100% kubanga ne bayibuli ekugambye nti kabaka asalira abaava emisango n'obwesimbu n'obwesigwa n'obwenkanya entebe yenyeezebwa emirembe gyonna era bayibuli negamba ekigambo kya nti kabaka anyweza ensi kino njagala buli muntu ali okisome bayibuli mu ngero 29 olunyiri lwakuna egamba nti kabaka anyweza ensi lwakusala misango owulira naye oyo asolooza obusolooza asuula ensi awoza nyinako mmeka yes n'olwekyo emisango tugyetagibwa okusalibwa abantu bamanye nti ensi erina amateeka ate n'eddembe likwatibwemu katono n'akalabba kakole bakusanga ng'olina akawanga olidde enguzi sente z'abalwadde ozidde abalwadde basirimu sente zaabwe muzirya sente z'emyoga muzibbye genda kalabba fa walumbeza yakunsi okolako ki n'ensito gyagaana abantu tobaagala omuntu omuna bakusa sente ziri mu nnyumba mufuuyira nfuuyire ziri mu buyumba mu busenge muteekako sipule mulubatu mutugazi ensi namugiramu aluka mugitunze abalala bakola promotions abaana baabwe abalala bakola biki abantu babonaabona osalawo decision nga gwe wayagala kwa Museveni yakuwa ekifo nga ne muzeeyi tamanyi so ndi mweteefuteefu mpagira etteeka eryazze obumenyi bw'amateeka bususse olw'eddembe liriwo obumenyi bw'amateeka bususse olw'okuba nti tewali kalabba obumenyi bw'amateeka bususse okuba ngaoli amanyi jagenda eruzira mala emyezi 10 nveeyo ndye ssente nga gawale nga ndi mugagga n'olwekyo mpagira 100% etteeka eryazze sigenda kukirwako bayibuli ekugamba amazima gali bafuula ab'eddembe nakugamba bayibuli eyogera mu Matayo 7 essuwa ya 16 Matayo egamba nti muli balabira ku bikolwa byabwe bwe banoga emizabbibu ku kyucu n'olwekyo mpagira 100% etteeka likole ebintu bya Brian White nga tebiggwa kati bizzeemu ne bikomawo poliisi kati ezzeemu okumunoonya ku nsonga ezigamba mbu yarapinga abantu yarapinga abaana Brian White alina omuntu amuli obubyamukuba nze kinneewunyisa omuntu eyayita omulokole ng'owalana n'omufu kubanga Brian White mulabanga omufu kiriza agaana Brian White yakola yakikola ate era yakola abantu amu balina obusungu abantu amu bajja ne bagamba nti gavumenti ekozesa abantu nebasuula simanyi biki essaawa ya Brian White waba yakoleranga munyera president n'okuyamba abantu abawala abo bennyini beeteganga Brian White bamwekwaniranga bennyini ne bamusonkulanga Brian White abawala yabalabira yabakolerera buli kimu nakibawa Brian White lwaki omwagaza ki kisajja gwe lwaki teweematiza kisajja gwe ensi wagigula oligitwalawa okola ebintu oyise ne ku bintu wefudde omwana wa first family nga ne first family tekola ebyo ofiira ku musajja omwagaza ki ode Brian White ali magombe omusajja agezako na fake ngobwadde nakwaki takyalina nekyalya naye era omukuba nakugambe sitaani talokoka gusajja gwoli sitaani naye nensi tewali agenda kugikungula enensi bino byonna ebigenda mu maaso waliwo njagala okutegeeza Uganda ogiraba oba ensi tuli ku kantu katini nnyo bwe kati katuyimiddeko tuli ku dismal bwe tulinga abali ku round about twetulira bwe toloozi bwe tuti naye tewali agenda nayo nkikuddamu oba osse munno oba musibisiza oba okoze eki tewali agenda kungula ebe Brian White waliwo abiri emabega bikomyawo ebivaawo abantu abasajja bakulu muganya okwefuga n'abakoze ku ssente mulinga abanaku mweyisanga abatujju oba obutujju mubukola mu nsi yammwe oba obutujju mubukola kufa abanaku president n'alagira ekintu fulufika baire bwati ne mukigaana n'okikotogera kubanze ndi strong enough ate nkuze ndi street fighter I don't care n'owonkuba n'owokola ki mbaddewo nga president alinampita era nja kubeerawo situ ate nga ndi wakabi ate newononza era nja kufa nja genda kubanga sigenda kubeera nkongolo ku nsi
olaba n'abantu tako baafa katatenze ensonga za olaba ne Yesu yafiirira abantu yafa Yesu yalina amaanyi agagaana okufa obadde okimanyi nti Yesu singa misoni ya Yesu okujja ku nsi yaliwo akufa kubanga abaali bamukwali asobola okugola omukono n'atakubwa yali asobola okuzibya obudde essaawa eyo yali asobola kwabuluzaamu eggulu ne likka yalina amaanyi agabuluza eggulu naye misoni yalina okufa afiirire ensi eno kati nze ne bw'ononzita gwaliredde okunzita walwawo tonginikirako bwe nyina kuntisakisa mumanyira abantu mwaka ffe ennyimbe ensonga za Brian White zigenda kuggwa ziteera ki ekiteekeddwa Brian White bamuleke enough is enough abawala be beepinga bawenyera kwaliko omuntu alina akabubi byonna bikazi bikadde biwolongole bwe byamweteganga n'omwetega kuba alina ssente ebiwala bye wano byekwanira abasajja birepinga n'abasajja akusanga kuwonyedde obwenga ogenda kwekanga oli mu buli oli bwereere ng'omuwala yakwambuddemu engoye ne biwakoze tobimanyi bafiirako bwaki alina ki kye baagala omutwalako gwe weera nti omuntu n'owaana n'omufu gwe oli wanjawulo ki ne Yesu yasonyiwa abaamutta abaamukomerera yagamba kitange basonyiwa kuba byakwata babimanyi gwe lwaki ofiira kasajja okaagaza ki Brian White kikyatakola sente ze yafuna era yazibagabira era zadda mu bantu nze ne bwana abagagga bangi tebagaba Brian White sente zonna yazigaba yayamba abavuka ne bafuna abagulira bodaboda bakadde n'abazimba emizita naye gwe lwaki omufiirako wakyova olaba nsi egenda kujjula effutwa abagagga tebakyayamba abalina sente bayitamu abantu osanga mbuga ng'emmotoka yagiwanise ndabirwa amazzi wanise beyayamba tebamujjukira beyakolera tebamusiima mama fiina akolera wano ebintu n'abazimbira amayumba n'abasente musome nakuwonya endwadde nakujjanjaba eddwaliro ddamba nasanga oyo omukazi gwatabibuuza ng'avuma mama fiina ne mugamba ogenda kubona abona obulamu bonna bwolina ku nsi omukazi yagenda n'amujjanjaba mu ddwaliro namusabira namukolera namujja namusasula ennyumba omwaka mulamba n'ekitundu namuwa kapito najja ku TV namuvuma mu ssente za sitaani mama fiina malayika Katonda gyasindika ku nsi malayika ewedde emirimu gwaba amanyi nti mama fiina musamize sitaani oli musiru olw'ensonga n'omuddo gwakosa Katonda yagutonda kati mwe bateekawo ebibeerabeera bamama fiina bagatandika okuba nga tebakyayamba abaana bavudde ne bavuma mama fiina okwagala omwogoloza mama fiina omuvuma ovuma buli ayamba kati azza musango buli ayamba kati azza musango kitegeeza abasajja bagenda kuba nesente mayumba nga tebakyabeba bazina bazifuuyira mwe miwulengera mugenda kubonaabona nnyo ate kati nze olaba ne fast family n'ozimbya amayindo munjagala eri nga ndi munaku bangobe mu nnyumba wawe maama bankuye mukono ate kakati banga sakalipa ennyindo manyo tuli bakowo nga leero oli busungu bwenayogera obulungi nafuna ki obulungi babugula wambugule tomumanyira naawe kale zezo n'ensonga ezibadde zigenda mu maaso mu wiiki katumalirize n'ensonga ekwatagana ku Yuga Tunes Saturday oba sabiiti ewedde abayimbi baavayo ne batongoza enkola emanyikiddwa nga Yuga Tunes abayimbi bagenda okwegattira okulabika nti bafuna mu biyiye byabwe mu nsimbi zaabwe osasulayo akasimbi katono nnyo n'oba nga bakugatta ku mukutu ogwo n'otandika okuba nti ofuna mu nnyimba zo nga ne oliba ofudde famire yo mikwano gyo baganda bo bonna bajja sigala nga bakyafuna mu music oyo naye kino kitegeeza ki eri abayimbi kuba waliwo abamu abakyebalamye nga bagamba nti kibulamu okuba obulambulukufu abantu abamu beenoonyeza byabwe bagamba vulugu mwali mukyala Jennifer gwe ngaaliko mu entertainment industry lwaki emivuyo gyerokera buli kimu kyetujja buli kimu ekireetebwa muvaamu akipinga buli kimu ekireetebwa Bannayuganda tukitwala nti tebaagala bintu biri organized njagala okutegeeza kigambo kimu Yuga Tunes ntwanwe tugifunamu twagisanyukidde ngizze naye okusinziira abantu abagyewogomenyamu nga tesi bayimbi tosobola gamba muntu atali muyimbi ategerere bayimbi gwe bayimba luyimba ki tuyina abasajja wano ekintu kino bandikikoze nga kinene nga bwe baagala kibeere kinene naye tosobola kukwata bayimbi oba wadde ono omwana ayiwa endusu oba yani oyo ayogera abansuka amalusu ayogera ennyo akasuka eba byemu ebyo mbw abategerera muze mu meeting ku papapo mbw ate muveewo mugende bwa misa kimulye emmere mu bukompu abayimbi batadde ku guledi y'emmere nti just obuswani bw'emmere akamere akasuwani ak'omutwalo n'obavugisa emmotoka omusajja yavudde eri omatiya nyuma yavudde wakisa alina transport amukomera ku papapo ate omuntu kwegamba bo balina obubondo bwabwe bwagala okubba n'okweyagaliza naye nga Yuga Tunes yandiyamba abantu olw'ensonga omusajja agireese omusajja alesitonga atasobola kutalemererwa ate talina kyayagalamu olw'ensonga genocide tagigambye nti njagala sente zo tingenda kubba wenti ekirala nti abantu bangi bandibadde baganyulwa nga babaguzeeko music waabwe nti ne bamoza radio music waabwe abaafa babawa akasente akawomu oba kabondo ba biliyoni mmeka oba mmeka famire ye ekole kyekolamu naye obuzibu bano betulina abawujja obunyama abo ate nga sina bayimbi kuba abantu abali mu kintu kino si bayimbi baddeewo simanyi baani simanyi bino bikulukuta eminyiira bino bivubuka bino byani bigabattukana si biyimbi nze kyenandisaba kiri kimu nani nsaba meetings zino bazikole nga nnambulukufu olw'ensonga abantu ababadde abo bonna basinga si bayimbi bano abakubi babbanda bonna abakubi b'obutayimba bonna babayita bayita abasajja bapromota babayita eggwanga talina bapromota eggwanga lina bambalesa ababbi
abenoonyeze ebyabwe kubanga promota wa muyimbi yali wano mu ggwanga tulina bapromota babiri. Promota asooka ye Jeff Kiwa, promota wokubiri manager Roger. Otabeera manager aba promota akwata omuyimbi okumujja ku zero oba owaali n'amwongerako talent ye namupromotinga n'atandika okukola se n'amwongerako value. Jeff Kiwa manager wa Shiba nga wolaba Shiba oba nga wolaba manager Roger akute ku Spice namutambula ne mu nsi endala nti brand yaffe ya Uganda agitunzeko ewalala naye bano si bapromota bano be bambalesa bawuli akafere bayimba ababbi nadebo gwana gwache waguno bagwabadde gubba wagubbye abantu bagwafumbira dda alavizi zigulutu gugulingo edambo guvuddeyo guvuma bayimbi tugenda kubakuba muve mu mayumba gammwe ekisooka ddala bambalesi tebagala batebivulu olw'ensonga bakabba ssente rawundi ne badde yakuna nga bafuna ssente kubagenda okufuna ssente kulika bagenda kufuna miliyoni 600 mbulayo ekivulu ekyali kikoze miliyoni 600 kati batende nga batagenda kuzifuna tosobola kukiza kutandongo kuba abo bambalesi ababaate n'omuyimbi okubanga omuyimbi afuuka ekyenyinyalwa olw'ensonga yakwatanga posta natimba Eddie Kenzo Gravity Fiki Famaika Spice Dana nga bwafunako Kenzo bano tabatwala kyokka nga bali ku kipande nga wafuna bafulu figa abaani bakuba ebiraka nga bano abattira kati abayimbi abasasudde okulaba Kenzo ne Fiki Famaika ne Gravity nani abafiiriddwa ne batandika okwetamu abayimbi nga buli kipande kyotwala bagamba nga kika abayimbi 10 tebajja kubagamba tebajja kubayo kyasula bakamyona so nga nze nade njagala yuga twinene bwe yandize bandise kategori ya music batya bandi kuteba legends nga onogamba nti Chameleone Lagadi Bebe Kulu Bobby Wine Eddie Kenzo Juliana Kanyomozi alina mubiru ba chance nalibega abantu abalina legacy batunze ku ggwanga ne babayita mu kategori yabo ne babanyonnyola ne bakiriza okusaninga obuta shininga. That is one. Nojja ku regime eriko kati ina following nti Spice Fik Famaika John Black Gravity gundi eyo kategori eyo Shiba kategori eri awo ne full figure mwali waliwo kategori ina following nene nga bayiziko abakoze eki atunze yagenda tunda ku mikuru gino ba palaso abo bawizo nabo balina kategori yabo mbagwa deno eta kategori ndala nti kati ngena meeting aba mamuli katumba ba matia ruima bani abo bani no meeting unowera kategori ndala nti band music nga babisa kibo balaba basajja baleje name band music nti misa achi ba Joffrey Utaya ba Molini Nantu me bakasa ni kusasira balina kategori mbanga ataba na following ya amani musical nga regime meeting zali badenga 5 nyana nga zonda bazikwa jeno okwerabira abantu banendowoza yabo yogereta chiche bagenda okogera kubanga ne wali omai na perspective ndala nyo ku music ne following ye osanga mwimbi wa mai nenga tamana bimanya bino soso mitamanya tagiti agenda ko ne musical nga tayatunda hiyo so bano bakoze kintu katogo kabwe kulimba limba jeno sale ne bamuteka ku screen tumuna atulaba ngalaba abantu banji balese n'abatembe yemmere ngera babadde bakole guru babadde bajja nafuna omuyimbi omuntu kati Gravity ba chance nalibega ne baongererako bana bakuyiba obutayimba abatunde emmere abavubi abakini babatuwala ne bakingisa obalesewa bawini nwaji obalesewa kati njagala kubuza kubonna bonna babadde ani ategedde etekera abadde mu Yugatoni kubanga bo balitongoza tewabaddewo bibuuzo twabaddewo kwebuuza balitongozza tomanyi kigenda kukunyigiriza tomanyi ligenda kwota infection baka dijja kuzaaki backfire egenda kubeera etya osobola ningeteka nga weesayiningako okwekotogera okwekomerera gwe kennyini so singa oba omaze okulaba abasajja bano buli omu mu kategori ye n'obanyonyola twagala kubayamba wati mensuka masigale wati n'okutumbula Uganda naye bo bakoze gafula waabwe ng'ababbi bababeerera abanyonyi bubaka ki obusembayo nga tumaliriza njagala okubagamba bannayuganda twagala ensi yaffe nakugamba nti by Uganda build Uganda Uganda first Africa second yagala ensi yo n'omuntu ali mu nsi yo muwa abakulembeze ebitiibwa kuba obukulembeze buva eri Katonda nakugambye mbu Balumi 13 egamba nti muwenga abakulu ebitiibwa kubanga teri bukulembeze butava eri Katonda n'abo awaliwo batumibwa Katonda ali nemugamba nti Bible eyogera mu Yeremiya negamba nti omukulembeze omulungi alwa mu ntebe awulya omukulembeze omulungi akola ki alwa mu ntebe kakati Museveni ekimulisizaawo abadde mulungi nyongero bategeeza nti tugenda kulayira oba kitya oba bitya kagwake ketonye kama mbaya ni mbaya tugenda kulayira omukulembeze abantu gubeerondera agenda kubanga alayira n'olwekyo nyongero okubagamba nti mwekumire ku H&M restaurant wali wa Hajaruna Mubiru
okubanga ofuna ebyokulya ebirungi agenda kubanga asibula abayisiraamu ajimbuga abataddemu ku ssente abayisiraamu abaana abasobola okusibukirawo nenyongera okugamba nti soma akatabo kano Vision has the world masterpiece abantu mwesigame ku kufumintiriza akatabo kano osobola okasanga wantu wonna oba mu bookshop okanoonye osobola kunkubira essimu nenkakuweereza oba nenkagulira nenkakuwa olw'ensonga oba okujja nokwesi TV nawe osobola okafuna olw'ensonga nti bino bye bimu ku byewetaaga gwe okumanya Munnayuganda ebiri mu katabo kano bino bimu kumanya omuntu akola otya bizinesi era omuntu agaggawala ati nakugambye nti buli muntu wa mugaso buli muntu wankizo mu nsi ate buli muntu enjawulo y'omugagga n'omwavu kufumintiriza mwesigame ku kufumintiriza mukole bizinesi ezibagattako naye weegerere nina emitwalo gyange nantandika naki bwe nsobola obusawo bubiri era nembutambuza mbunangattako enkya nenyongera okusobola teri sente takola bizinesi gwo capital buli muntu wooli oli capital naye obutafumintiriza webukuletedde okuba buli muntu bwolina bwosula eyo osobola okukolerawo kuba olina efumbiro mufumbira n'abaseka kuli kifusa okukolerawo so nolwekyo mbagamba ekigambo kimu mwekumire ku kumanya mwekumire mu kutegeera ne mu kumanya ng'olaba figured out program buli lwa Friday wano ku STV abakyala nyongero bagamba nti mama Lusu wali ku gali ya Kamanzi Plaza level ya 7 omweru sigala nga mweru n'omuduga sigala nga omuduga naye ng'onyirira nga full figure yama kale sigenda kuba nti nsukawo naye era nga full figure wayogedde obutabo bwa hamu obwo bulimu amakulu mangi nnyo oyinza oba tosobola kasoma naye woofuna akakisa n'omanya ku kiki ekirimu gezaako okulabika nti omanyira ddala olowooza Vision as the world masterpiece ne kale akaasookera ddala bonna obutabo bulimu ensonga nkulu nnyo bulimu ebintu byamakulu nnyo ebisukka ne kuba ku kyosuubira oba oyagala okumanya okukenkuka okutegeera ensonga na butabo osobola okuba nti ova mu mbeera gy'olimu okugenda ku mbeera eyo gy'oluubirira buli kirooto kyo kisobola okutuukira singa oba otegedde ebiri mu butabo obwo tobunyooma busome ate n'abo ababusomye mugezeeko okulabika nti mutambuza obubaka obuli mu butabo Muzaha Steve Ssekiwunga sigenda kuba nti nsukkawo wano okkiriza tulabagana omulundi omulala of course tiimu nnene nnyo ekola programu eno Husina Afet the baddest producer owakabi yabadde emabega wa